go wakoma wano toina kyozako toina kyogamba bantu nakula ba kiwivu wivu yo empunya jeunya no bukaddo bugiriko nebitutabe Saudi Arabia bicha kuli mutwe obuswahili no sanyukira Kapeesa okufa. Wanzanga wange nze sikunonyanga kera sikwagala. Wanako nga nkusa wadde nusu chikumi bako. Omutike tali mbali, wangamba we mbali. Je yava. Apangisa wawe mwenye kina kivuka kina chefule che Dubai simanyi kya leche kino nyeri nya kya mtu waleyo. Ne bafuna akaziga okali mukata nizo ka. Batula wantu wa moyo ati singa bali ne bintu mu nyumba. Mm. Singola we batambuza kamera. Na yeba ina kata. Mwanya ali mbali. Mhm, baina kali wana. Asolo okubere mbali. Oyatunanga mva za malewa. Ebinyo mitemi mulya. Ebuka biinza okumulya. Jene. Ekiso kama mumula bila kusikuliniza abwezi zibete kama simani. Wangamba bateka ko. Bati ingira iti. Ingira iti. Kala ya iti. Ango live. Ulozo wafanana. Omanyi wafanana mu live. Mulio live. Ah simani go nyumiza wafanana ati. Saga na ichizigo. Ichizigo cho ocha. Omanyi rusuru awunya. Ah checha nivesa kaza virus. Kaza inzo kunyira. Na manyi ge chisajja ne gabula. Mboyo mbaza malewa mukwano gwango yatunulango bugeregere. Ufige bintu byotunda bisana byo sibirundi. Nze ndi mukwano go nayo yagala okunchukira. Chama na manya bugeregere. Omukaza awunya nga ka mwaka mbo mukwano gwange nze ndaba na Yerusa. Hey. Ne bisiko bya Uganda bya mulema ya tubu za wano zimanyi. Tuogere ku kisa kya mukamono. Tubu za wano za mulema so. Omusajja era kutte. Leke todanga mu gamba muntu nti arose nafa. Toina right ya gamba Kapeesa mbu ya dose nafa. Ezo chikoli chigena kusigala ko. Atebo bo ina magezi mukazi goto damoko gera kufamile yange. Namra ya manjira. Nawa ina abana. Nawa uja kufa. Abana wangateba jira muu. Wanzela nijo gede kumuana u. Manjino mwana u watunula guwe. Kumana mwana wange wafaya na guwa siri wala. Muma lo kulie mvaza male wane mwasa mina kubane mbajaga. Nwane kukwe kube mpinga. Iba ita mukamwane mnenye. Ito chivu misawa ganda. Kati ya malewa gako zechi. Gega malere. Watu mwanyi kuchivuundula. Mtu watunu nangu bugeregera unyanga kwa mwaka mtu. Tunako la lero. Tujako, that is fact. Temuaga la mazima. Umukazo oyamvu manga. Teakuma unavu madija chigozi. Taina mtu kwatavumie. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gwe aliku mukutu guno gola basi mulala ye Haji Sulaimani Chivumbi omusomi weddua kola kubizubi abantu ebyenjawulo omuli ebizuwe bya business endwadde ziganyo okuwonesa tegerekeka nina nechoto ekyemikisa omuntu kwempandika amanyago ku lupapula nensuula lupapula olulikeddwa mu choto ekyo ebizubi byonna bikuliko nebera bisidira era ngo yagadde okubeera ngo nsinkana ojja kuyita ku namba yange ya Airtel 0752226137 naye ate ekyennaku ekisinga era ekyennyamiza kwe kufiirwa abaana abatonga Kapeesa n'omwana omulala yafudde abadde driver kibi nnyo kitalo ddala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun twavere mu kama kanole je tuyina okudda twekwase Katonda ensetu maliza mbwerere kitalo nnyo kitalo ddala Kapeesa nsaba Mungu akusasire bambi akusonye byakusobako tusaba Katonda tumwegayirira tusobole okudda tusivinge bodeyo tusobole okugenda maaso ate tulabenga tukuwerekera nga ne wankubaddeera mu kisa kyekimu waliwo ate ebitabuse omukyala alina omwana akaayana n'atalina mwana akaayanira arono naye ebyonsonga za famire naye mu byonna okufa kibi nnyo omuzadde okutuna muntu anay'omwana we kyannaku kyennyamiza tekikuva ku mutima. At least omwana yandibadde nga atunula mu ntaana ya muzadde we. Lawo obuuza omuzadde nkutwale oba agamba ntu aloleko omwana. Oba omwana yesuubi. Omwana oyo wabadde nga future ewaatuuse level gy'alimu okolera bakadde be.
okolera abaana be, okolera future y'emmaaso, mwana muto wa bongo agattako omulama nti asobola n'okuva n'agenda asobole okulaba ng'ayongerako mukama amulamuze kisabambi kibi nnyo, kibi nnyo kyennyamiza era nsaasira basesenga omwana oyo afudde. Nawuliddemu mukwano gwo Donna Asiya yajaganyiza n'agamba Kapeesa yanvuma ne mukolimira. Donna yani. Don Chechi. What is the meaning of a don? Ngamba wa levo ya wansi. What is the meaning of a don? Kali Asiya. Yeah. Njagala okutegeeza. Nti mu bantu mubamu agantu nebibuguru bibeka. Ate problem je tuina. Nebibe bibogola. Era byayo yana okulya biya. Kati goyinzo laba omuntu nloza nti muntu nayinga kibe. Donna Asiya kibe. Teri muntu asanyukira kufa kwa munne, tosanyukira ngo kufa kwa muntu. Who are you? Kubanga eryo kubo fena tulino likwatako. Ekyo kubiri. Enjawulo bwe budde. Yakola ki? Gwe wakavuma bameka, otobodde bameka. Omanya bantu batadde mu depression, omanya bantu batadde ku kisenge, you know? Wala bantu batayagala kwogerako. Naye ovayo tano sanyukira omwana omuto nga mwana mwali ko cheyo. Mwana mwali mu bulamu bwe bumu. Nze nagamba. Nosanyukira omuntu ndafu. Sikereza muntu ayagaliza munne kufa kwa kufa. Nze njagala ensobi yokka gye batasobola kolekitinga. Ensobi zikola banne zigonjolwa abantu. Tosobola kusanyukira muntu kufa kujjako ng'oli mulogo bango oli musezi. Owulira? Iyo sanyukira otya oyo mwana Kapeesa yali akoze eki? Kiki yali alidde? Kiki yali akubye? Kiki abadde alya nti nno kati gw'ogenda okirya? Ogenda kirya? Ky'oba obuuza. Kapeesa gw'abadde akola? Ogenda kwebaka ku mukazi we? Ogenda oyo sanyukira awuka? Ate kisinga kunnuma mwenna mumanye ennaku y'ekyeyo eddungu eribeera b'ekyeyo beerwanyisa obeera otya n'osanyukira omwana abadde ku ddungu nga naye naawe amanyi omulambo wali oyiseemu so omukazi osaagala kumwogerako olw'ensonga omukazi oyo alaika alina akatuli ku mutwe saalabika akalina omukazi oyo alaika kati alina muli habo baleka bamutute mu ddwaliro ali habo kwana nayo n'omulenzi ono mbooba ye ex we avuddeyo n'amwegala n'agamba byannema Nagamba nawo. Nze wawa ayo musajja asobola atwala oguntu. Nawo n'ekyo jjanku nene. Atwala ogujjanku ogujjera. Kristo yete ekisesengere. Ndera nasi. Nasi yabanda. Ne wakita umulako. Yali e Bulaya. Namugamba ne mugamba. Muganda wange. Yali mu Buwala Buma. Eno Uganda. Si Saudi Arabia. Ngabo okomyewo. So kukakane. Oina supposed kuva ku social media kumala ebbanga kubanga amazima gali nti oli mutike. Twena kyogamba gwanga. Toyina kyogamba bantu toyina kyozaako kubanga tokomye nga weyagayidde toyina kyoyina toyina kyokomyewo nakyo ate yaleka agamba ndiddanga abafulufiga bafu wakomawo nga balamu ngalaga singa manyire gase yange singa manyi bulandi zange singa manyi chende munnage that is no sense genero ekyalantino omuskazo osaga mwogerako gw'omulese era kyanumye nnyo okulaba andaweya ya yono kisakya sitani ngeringa kateneza omukazi oyo omutike Kisakya Yesu oyo temwakolanga naye. Andaweya. Eyenkana ekitete ekyomutike. Omuntu omu alina andaweya alinga omulyango gw'essabo. Andaweya alina ne DTC. Erimu obupaati obutulituli. Soko lete kwa andaweya eziriko bazirabe. Ndeta andaweya eziriko. Kwa kati, idebiti. Zonado jila, oho kito yake na yo. Andaweya eziriko mzirabe bazirabe. Zizino. Zizino. Na yomo saja ya mate andaweya. Neda. Alanda ya tunga chiku. Ama kano kameka. Ebiri chitundu andaweya. Tewa kasira. Vuli mubu. Alanda neda katota na andaweya mutuka. Alanda ya tunga chiku munta. Andaweya ajirabe yako mkulu. Jetuko girako. Andaweya erimu ebipaapi erimu obutulituli obuku bana n'ekiki ennyo omusajja oyo mwakola naye mukunoonya akalulu yonna omutike yavuddeyo n'agamba abaana mbumuwoninga omutta mbumutiisatiisa ngenda mukuba simanyi mukwano droni za simpokeza zeemu ezikwata emikono mukwano letimiteriosefolofigoolabye Ozemo kuzindika drone ezikwata emiko. Amaanyi agasobola okukakanya n'enkuteeka w'enjagala. Nina security nganza omuntu. Naye kyensobola okukakanya. Abuuze nze njya munnyonnyo. Ensi yakuteeka w'olina okubeera Katonda yakuchallenginga sikuzzaako mukono gwe. Bwe mbanga ebigambo ennakubulya tewafunamu. Voice note zange z'olina nga tufunyeemu ky'osobola kutoolamu. W'obadde ompeereza ebintu byo. Novayo n'olaga messages aja kisirumbu nno wuno ampeza message mbajja kunkuba mukwano bakifeesa oba abeeyipanda
fetu bagulile mmere kwa tuli mukogana bave mu bwaipanda balokoke. Sisi wala kusindika ya mwana weipanda ensi we kutadde. Mukwano mutiko oli ku kisenge toyina kyogamba gwanga. Toyina kyogamba ansi lekera okwogera byotamanyi. Naye buno bwana simayi bunasifu buno bwa mazima. Nya. Obo bo bana bo bwesi agakamba le sati yemo kalingana ko mulyango gwa rubugo. Ngabujja. Bujjeyo mbufulufiga ayagala kutono. Musima yagala muno mba mukwano omuntu bamutanga kawuka. Ekisooka oli suspect, that is one. You were suspect. Yokova nakola mawulire nga wali wagambye full figure munonyi. Ngenda okuzuulanga ye yali yenonya. Ye yenonya. Kati oli suspect. That is one. Agosijja gakola. Singa ngane nkushuwinga. Osobola okundaga bwenkunonyeza. Ekyokubiri sisobola kunonya ensi yakukuba nekuteeka ku end. Oli ekisooka leka nkubulye mukwano gw'omutike. Era eno ye voice eno ye video esemba yo kuogerako kuba madesige na kuogerako ono yakulese sagala kuwa platform kubanga you are nothing or useless, you are just a dustbin staff, you are oba kugambe kigambo chi, you are dustbin staff. Toina cho gamba kwanga toina cho zako okuleko kubera mu Uganda abakasasiro. Yeah, dustbin staff, you are son of a bastard eh? Kakati Dada. Nkugambe ki era nkwagaza ki ensi yakuba nekuteeka woli oli suspect. Njogezaganya n'abantu bakukomya awo bano bagenda kukusiba n'obujulizi babuyina bali mu kukunganya fayiro ndi mu kuwegayirira bantu. Njogera nabo bakuleke bakusembeza okwali nabo ontakula onnumba mu kati nina obudde nzo bwongera kugobobo kunoonya nkunoonya ekooti oli mukazi go toyina kyoyina. Oh, ina bikata ni oyimira abantu bamu wotu nokola video. Fridge ayagala mu kilo 10 eze nyama. Omuntu omukuwa sabane mmere ku miaka jo ina kuba kati oyise windows owasa kana akatoka akolemerera akakale kasigalayo. Omwana ali mu burning life. Go wakoma wano. Toina cho zako toina cho gamba bantu nakula ba kiwivu. Wivu yo empunya je unya no bukaddo bugiriko. Nebi tutabe saudale bya bicha kuli mutwe. Obuswahili. No sanyukira Kapeesa okufa. Singa go wafa. Goba kukwata bukwasi natuwa na utatu kabengo nga at least todda. Nira nzijukira. Wakola COVID yezi mwereleza. Yes. Nza siku rumba nga kwa baidawe. Kwa wanumba. Siku nonya nga kela siku etaga. Sino nye mikono like you. Kubanga nza saga na mikono jala kazi. Saga na mikono jala mba denu anakula ya mpifuna wengu teka. Kata sawa yale na kanka kankubide. Mbono mbono sima seko kwa yaze moku mvuma sima nyoko wachi mugambi. Nakuteka jo ino kuvu. Okukola ate chikuuliza bakuvuma chichi. Pale amenamba je nakukwasa. Kati ono muli muzemo kutikuka mulavu ona kuvuma kadwa nkubira. Ngabuje byo tuseko benabena kubanga otamana mpinga to nkubira. Ngabuje to nkubira. Kubanga bankwira bukuzika ditu. Sefu kota to na manyi gagundi. Kakati mundu anga ina ku manyi gagundi. Kachayika. Zato nkubira. I don't want to listen, that no sense. I don't know. Because tuina bingi byokola ko tuina abantu banji betubera mu tuina bintu bingi. Oba mwevuma na yali ex wo oba mweyenda ko bamwekola cho bamwekoloboza. Oba waliwo yasiga za kaliba ka munne kamuwe. Oleko ina akanyama komo. Okosizira katambi kali. Omwana ka mukula ka kanyama. Omwana oba yakula ka kanyama gendo kamusaba ka kuwe na yenzi. Bong. Wenakoma tenze. Akatambi wakalaba. Nko yaba. Akatambi wakalaba. Kati mbabe mwana na guno muwe. Olizo obutaji ako kaliba mu mbere. Omulenge guli mukunvuma. Guga amambu nguvuma kati nze mvume don Asiya. Nga bwe nkula ba nkuvume ko kigwa kenyine oli kivuma. Ngenda kunonya akira bakapesa nde yokko. Oli mu dilemma obulamu bwoli mu. Nze kutuna nokutunula bwenti ne nkusasira. Kubanga oli suspect ukairo zonna weziri. Obujulizi bonna bonna we buli. Bonna bukuteka wo ino kobera. Ate bananyini company banyivu by the way. Banyi bana no mwana malego balese bano malago bagendo ere kutika okuleta wano kubanga wali omwana malayo abadagenda natolokera ko airport bo batuse eri na olira nti natoloka byabana bava waneno yes. Nga yefudagendo kolo bwakadamu yes. Bano ne bamunya kulira ko airport kitegeze era bangambe kitegeza guno gukazi gucha ina contact nachi network aziba zichaliyo zichaliko kubanga nonna majeguliko kati tomanyi buzibu woli mu. Nzenze kabadda ku guiding, nzenze kabadda bagamba bannange kino na kino na kino. Nyetu wakaye bicha. Atatunga bambo kuvuma nkuvumira ki? Ugoke nyinyi oli kivumo, omutike to inacho ogamba bantu. Naku nza nayo gera ku kaima na gamba lekera. Baga mambo family yaka mate yanku bila. Yanku lage mama wakaima. Atunga ambi enchanze je wano tubene kaima. Njaga na mama wakaima, anti baba lawoza ntino,
oyogera bwogezo byesibako mbo oyogerako bwogezo imanyi owulira njagala nkulage mama akaima nga akaba olwo mwana we kaima yasoka okunkubira nangamba omukazi anvuma nani mu Saudi Arabia nga anvuma ze simuvuma nkera simuddanga simanyi lwaki akola ki anvuma ne mugamba nti omukazi mukole ki esimu eno ogiraba yawa plus 44 ona nani ono kayimani fali ono si faile no mama we kakati gwe ngama ani yakuba beba akuba naye nakulaga ne messages kati mwe munga mambo naye bisibanyi bo mama mukwano va ku bantu za nagambe kigambo kimu kayima yekomyawo sinza ekiyala nti brandi za bantu zovu mambo sipaka tv za gwa muzungu yabakolera apu munnange kanoka apa akakwemaza mukajja kera kumacha kazi nebawe yabadde amugamba ka apu teka kufule kizibuka apu kano atato inacho oli ku apu gwo kusanyukira Kapeesa afude Kapeesa abadde akusinga following yafude teategede na mfaja agenda kufamu yabadde na masanyu nga tayina na musango katate gwali mu ntalo ono okomya we ntalo genda kusavinga tanga muli muntu omuwala na buli muntu omuwala mpana tayina chakoze nze gwo wajononya watuma abantu abasuka mu munana nga bonna bankubira amasimu nga sagala kulaba paka lwaje wa driver wange ewa Arafat ni ukiria wanu bana ku maduka ganga wonna wa maduka mukaga we natula ele duka zina liwa mutaba ni wangu okwe yongera wanzanga wange nze sikunonya nga kera sikwagala wanako nga nkusa wadde nusu chikumi baako omutike talimbali bangamba we mbali je yava apangi sawa we munyenye china chivuka china chefule che Dubai simanya chale che chinonye linya cha mutu aleyo ne bafuna akaziga okali mukata nizo batula wantu bamwe wati singa bayine bintu mu nyumba singola we batambuza kamera naye baina kati manya alimbali baina kati wali wan asolo kubere mbali oyatunange mvaza malewa ebyo mitemi mulya ebuka binza okumulya jene ekisoka mu mulabira ku screen za bwezi zibeteka musima wangamba bateka ko bajita kala ya iti angola ngo bafanana omanyi bafanana mu live muliyo live ah simanyi go bonyumiza afanana ati saka ne ekizigo ekizigo kyocha manya rusuba abunya Osanyukira tuyo muntu okufa. Oyogeta ku mufumbu ya kuvuma. Gwa maya bantu twe wakavuma. Omwe bantu batade mu. Ata bantu bamanye. Wani wavuma muna na Derek nga tabana kibali bakozenze ndabi abana abo mfollowinza abana we banga dene. Sio anku muna na Derek gaba ino muntu ke barumbi. Abantu bamanye. Mujja kunenya. Ata muya mukauba gama muna ina kauba. Kato singa fetula gaza tuvuga. Mujja kunenya abantu nti no muntu afudde ne bamwogerera. Obutambi buno bwe tukola. Yendandikwa yo kusekerera omulambo gu. Kati osekeredde Kapeesa. Kati wazikira sawa. Nkakasa echo chaba sibu wazikira. Nkakasa nawo okoze president ndi rwogendo funa ekizibu. Era bajja kuseka. Akatambya ako kajja kudda. Kajja kudda. So tonenya muntu yenna. Eno apo bemazaamu bintu bemuteka bijja kudda one day one time bijja kudda. Jene. Zenaria bintu president namane nali sanga ku tumwine nga tayina galubindi. Era made simayi masoge nalabi akatambya muzayi alikumbagayo bakatambika di.
nga muli mabega bwati mu mugongo nga danga bachali mu nga bavubuka asi kubanga tumina adamu imide mugongo nayo wakalabye tumina adamu imide wano bwati nga muzaya ayogera babali wani nga musajja na masoge mwegali zenani sikase bya bintu bya makemeka nga bilaganga na black and white kubanga lukana ndi babade utono zenani makemeka nga mwenda mu chigurini gurini kati niwe ko lakati kati zaya kubide mutani wange na mugamba gamba Jennifer Nsonyiwe aba TikTok abaje wakani mafumba mboka kachai yamweza voice notes mbuwa mufumbira akachai ndoza kanokemanya mama ambagwe nebuke jene akachai kana kabira mwe chikola yes nka ulira mbanyu akachai nakanyo ako akachai mpende yakanyo katona eh mbonage na ku TikTok aha mwe gelele buchai nalaba akachai aka kabira ko lulagala abachaza abatero tudda chai akachai kabira ko lulagala sikalunji ku TikTok bagende wa oyo tubangira binywa bionge akanyo mabamba oli kukanya nakanyo nagwe down ataniko kuboroga akachai ako nakanyo ako ne nebaka zona zona ajinywa Omwana gwa kalopasa lile mbuzi yasalambwa wali wakalima ke mbuzi na embwa ngabili nani ganye bagendokera ku cyange mbuzi abakaza abayisa bayisa kuteka kachayi kakaliko kiraga emwe buza mucho ate mbuzi weyi ochikegere cyangwa kugamba banywa kachayi baka bafumbira mabamba bukenye ada wanonga enenga aboga abologa so kadanga ngamba mu ba TikTok abagenza wone bafumba kachayi kachayi Nzene unya nakuwa na abantu nga fibe. Woje ka ba. Fibe ofuma wachi fibe mwana mtu anonya mnonya future. Tonyo anga akachaya akalike chikola to lagala. Yakola na mara contract na koma wana bulungi nyonga asaba nokwe zayo ngatwalia mko am block inze siwe chiri. Kaima watu sio nyasa inze contract si. Amelia namba la ye mtu akutamza buli nsijo yagala. Kaima kana mwaka ntayagala gena mu America, yagala gena Canada, yagala kugenda wakubanga kati brand ambassador wa company ya namba. Asobola Amelia namba. Kazi wa amani. Mwana abantu bayimuka wana Amelia. Ah, ino muyimbi go yazimbire nyumba. Sija mwogera. Nze manya Amelia kwa Amelia mkwano gwanga. Kazi wa amani. Kata Amelia go yogera ko kaima ba mwade contract namba. Namba na ye brand ambassador wayo. General, tuveye yo wa doni ne pisa sema. Nda omukazo ocheta kana omukaba abuzi watu ina bana abantu bali ku TikTok. Te manya ni mchama ni mutufu. Oruvayo ngalaka full figa akoze byo kutama rabozi ga munno. Wakoze byo kola boti. Yavude na agamba. Mbonjagala mmute. Mbwera musubanyi nze muno simanyi murumba nze manyine basula okubuziga we salama owulira buno buziga obwala yini atonda atuyambe enyumba jali mwe imukata nelinga andawaya ya chisa cha sitani tugende wa chisa cha sita chisa cha mukama sijamu ita chisa cha sitani omusajja oyo mukambwe mukambwe nyo naye jene chisa cha mukama tereza amu chisa cha sitani Chogere kugwa atamutya. Kisa cha sitani. Sisi anagama omuntu aine rubare. Omuntu aine kufana na president nyizo. Rubare jali mama fina yakulya basaba baganda. Mama fina birungi byakode gwanga singa na basumba. Kituko. Mama fina ninga malaika yaka tunagujja ito kubera. Mama fina kubawe yanda asikomera. Mwebaza mwebaza. Na yo da mama fina yagambo yo mukwano gwate rwacho msiba. Ngabe ensiyo ndema nyoli mukwano gwange naye gabo. Obuzwa buzwa muina. Kana donesi agamati mukwano wa. Boja ne nkuwa interview. You are not my friend. Eh, sewe onze saka kusanga ku interview. Wema nyadda si bya interview. Anti si bya interview nena kusanga kutaza ne nkuta sama malususunga kutwala. Ah unofoka mukwano gwa. Ate kunepo ma kutasa Instagram ki am your friend. Eh, omuntu akuta ase bikonde. Ne kutamanti wa mukwano. Ah zoli mukwano gwange to neganira mu kamera. Chairman. So chairman. We chiri chi amani we chiri. Wasanga wana ndi mukwano gwe. Ah si wano nakusanga wano. Namusanga wa mruswa mutwala kumusiba. Eh. Ne mumutasa ako. Eh, kati wansanga wan. Kiraga nti mukwana kwange. Ii ndi mukwana. Kana no mwala ajan angala tukanira ko. Kati mukwana ko tosaka. Kati furu ka tukayaje wakati wan. Eh. Mboyo mbaza malewa mukwana kwangu ya tunulango bugeregere. Mufige ibintu byo kunda bisana byo sibirundi. Nze ndi mukwana ogo nayo yagala okunchukira. Chama na manya bugeregere. Omukazi awunya nga ka mwaka mbo mukwano gwange nze ndaba na Yerusa. Hey. Ne bizigo bya Uganda bya mulemera tubu za wano zimanyi. Tuogere ku kisa kya mukama ono. Tubu za wano za mulema so. Omusajja era kutte. Leke to danga mo gamba muntu nti arose nafa. Toina right egamba kapesa mbuya dose nafa. Ejo chikoli chigena kusigala ko. Ate bwo ina magezi mukazi goto damoko gera ku family yange. Namara ya manyira nawe ina abana nawe ja kufa abana bangate bagira muwa zera njogede ku mwana wo manyino mwana wo atunula gwe ngomala bana bange bafana na gwa siri wala muma lo kuli emva za male wale mwasamira ku bane mbajjaga nwa ngo koe kube mpinga ebaita mu kamwana mnene ekyo chivu misaba ganda kati ya male wa gakoze echi ege ga malere
Mwato mwanyi kuchivumula. Mtu watunu nangu bugeregera unyanga kwa mwaka mtu. Tunako la lero. Tujako, that is fact. Temuaga na mazima. Umukazo oyamvu manga. Teakuma unavu madija chigozi. Taina mtu kwatavumie. Wala evidenti wali Uganda apo kumara mumukwano na Saudi Arabia. Batu watu waso wala ukuda. Naba kuzanga mikwano jangi mamani. Tuchi aso watu kuongela mpozo Uganda. Ne Uganda ija kulema. Tuogere kukatambikano. Akakuna mitawa ganda. Goja kuwele kere juda. Ekugunyu neliso kalida kunguru era katibye ejuba bakulinze era bwe nkula bafulu fika bwe Uganda na Kampala wedde da saja yatu kuna midde channa kunyo cha kunyamira fetu kuide mu buwanga tukuide mu buwanga na mu Buganda ngabogera amawe mukirano nama wano amawe mukirano nama wano byawukana oba is it anna kanze je kaka wabera ama wano nama wa mukirano katono yabigase